The Final Channel. Be in the know. It is the Final Channel. Be in the know. Wini nuwaji yadada katambi ya kalala. Awala bakubifana nyebiale tensasage. Ndooza yao gambie kambalagire dayachi kwe chava. Nata katambi akavidio. Wenalaga katambi kano nafunye mwe ndooze endala. Ngamba yi nuwaji ngavu midwa nyo. Na ye ensobi yani. Ensobi ya nuwaji. Ensobi ya mwaba vumi. Yafe babuloga. Oba furoga yani ngenda kuchiwa sides bill wini nuwaji brand omuyimbi atundidwe nyo oro mubiri gwe kavuzi bichebyo ndabi kanyirira fresh fresh na yatera wini nuwaji mundu chemanyi mwena bali ku YouTube kuno aba bali ku Final Channel. Buli omu wali okujako nga bambi gwe Katonda ya kuyamba nnyo. Neche manyi fena nga abantu oba okula oline nkovu zobera nazo nezita kuvaako obulamu bwonna. Zenali musambi wa mpira. Yero musambi wa mpira abana enkovu ezenjawulo. Bantu banji ofuna obuzibu zibu nosigala n'enkovu. Neno waji enkovu ye ekulaga nti eno yali mpiso. Abantu abedda miaka ana asatu mu okuddeye mabega. Okuva kwa asatu mu musanvu okuddeye mabega. Abantu webatu. Babera bwakubwako empisa ezo ezalagirwa. Zebafumbangako ne bajifumba. Ne bajiteeka nga famire bane empiso yayo. Olumala okutunga nga bajiteeka kusigiri oba ku kyoto nga bajifumba. Kati empisa ezo zafuukanga blunt. Kubanga omumwa gwayo gwakole wango kolo mulundi gumu. Kati kirabika zempisa zaviranga ko dala abantu okutana. Olontegera bulungi Karo gamba. Ono Karo abera nnyo mu studio nga ankola simanyi lwaki. Karo. Kicho yogera ku bituli bya nuwaji. Teka bino bo bino bwasoka mugye kyenda. Yogera ku muzinda. Kati akawina kawini nuwaji bobino bwasoka umuje chenda iye muje chenda muje chinana eje chenda mamwade jia kumpi oshitagira umanyivu nubina wabakazi abasogula walaji abasogula kwete abasogula kwete nga tebamba dempari mbando manja inachageno kunyamba na yala vika awafana na mwabali kufaino chano nana vye wala vye mfana nyivu wala vye koka video ngali mpulu nakala vye eche chinya champiso. Oba yarale jute wini nuwaji nga muto. Kati neba mulongo sa. Oshite gede. Kati onokaro ye wabi tusi. Onokaro ye wabi tusi. Kale. Anyway. Mbade nchako ongera yonti. Bantu banji wala biyaka winaka nuwaji. Nebaka vuma. Nebaka vola. Kwe gamba. Ate bintu bino biera bisa. Omuntu asolo banga mulungi mulamba. Nafuna kwa just akasundo kutama. It becomes the outstanding point kumuntu oyo. And you declare them munti babi. Kati nuwaji. Aine sobizi yako zira ngina ziba gamba. Ati nuwaji inga nuwaji. We antitegede nti brand. Era atundiwa music ino mubili gwe. Waliwa swimming costumes. Nyingi nyo ezivi kevi intu ungevyo. Na ye nuwaji alabika ye. Ayagala nyo kukunama. Ira olaba ebina elimu liriko tatu. Kati sasira. Sasira line damu liriko tatu. Nerino eririna ekituli kyempiso nalyo liriko tatu. Kati nebuza kisoko okwebuza bannaye mwagala nnyo tatu. Naye tatu eyo kabina oba ogenda gira gaddi. Ye irulaba. Kwakati tatu eyo kabina. Ngatoli no kwambala. Chitegeza tatueyo eja kukaka okole nsobi inga nuwaji kwe ya koze. Because nuwaji yani chitege denti ndi brand. Abantu banja kala wakorua music no mubili gwandi. Echo chowe chowe chiri. Kubanga weba tuwebase ringa nuwaji as an artist. Era nuwaji okuja. Yari avuga ja desire luzinda. Ngabasi inga kuse, kutunda cha figure. Deno kujimba ne kujanga secondary. Paka nuwaji weyangule, weyawangule mpakezo.
na abiranga ne musical ya itao na yoro asoka basoka kutundanga figa ekitegeza nti nuwaji nga wini nuwaji kati brand je tuogerako omubiri gwayo gukola chinene nyo ku music we nze nkakasa nuwaji bine bifana nyibi hata de wababa deneba fani out of 100% manyi about 70 bamwagala lwa mubiri gwe 30 kwe kuyimba kati eyo 70 ehinzo okuba yagenze 70% of your fan base ehinzo okuba yagenze olwensonga kyebadde tunulira era kyera abandi no yeyo muyimbi waffe kati waliwo abatandise mbu nwaje abakuba munyankole bandi muyise aine bituli oba abakuba muganda oba gwe bandise bituli bingi kwegamba amanja wegatyo olabanga gakuba brand ndoza nyini brand yeno oba yetaaga yo special manager ngo jeko ku music nedda ku manager w'omuntu oyo bamuyita personal manager yes personal manager oyo nga ali ku life yo gwe kikyo otunda because manyi nwaji ye muntu yane badafu na musicale mu kutunda ebintu influencing beautifying maybe supplements ngolide okukola engoye ngezo naye kati olw'okuba kano ka damage terina kampuni eyinza kujjamu wa sente nti twambalire luno olugoye olw'ensonga bajja gamba era bajja kuzalawa so ekyo kyo kyamu affecting negatively wadde ye ayinza okumuta kitegeera naye nga brand win nwaji I think those photos crossed the line byandi nyumye senga you had no defect naye nga fe nayo tulinako defect ku mibiri gyaffe ebintu byenkovu omufirika yaba nabyo ejo wandi jibise nge manyidwa ako bao yeka naye laba wekuba tatu biri kukabina chitegeza na akabino yagala nyoka itirewe so awo nwaji we yakole demu ensobi naye ate mukumu wagira ndi omuntu asobola okubeera awo nga living a life eya celebrity yachi naye nga yetaaga okuliving a life nga iye nga iye bwali tosobola kungamba olw'okuba nina enkovu njikweke and I lose myself okitegeera oba ndi omuntu ng'olinako obulemu oba olinako enkovu oba olinako ekintu ky'otayagala abantu balabe wabeerawo time mutuuka n'ogamba owaayi yenzenze bwentyo bwendi I won't be anyone else era ye nuwaji woba owuliriza byayogera agezaako okulaga mbu ye bwatyo waali mwagale nga bwali she's right as well nti enkovu teri asaba ku nsi kuba na nkovu teri muntu ali awo atalina nkovu kale wayinza okuba gye bali abatonotono abatalina nkovu naye nuwaji being nti celebrity ate ng'omulimu gwe gwa kutunda ye mubiri gwe like sigamba kwetunda bwa malaya okutunda physical appearance ye nga omuntu company so the physical appearance of that company matters a lot ndoza we yakoledde mu ensobi na living obulamu obwannakanwaji ate n'abuteeka ku social media emumanyidde wali mu bulungi ye ensobi eyo gye yasinze okukola nuwaji nekyo nakye kiri simanyi gwe wakitutte naye nze I can understand her as winning nakanwaji but I don't understand her as winning nuwaji I want to have your opinion golowooza kiki nuwaji kyeyandikoze bamuvumye nnyo naye n'abavuma naye nze ndowooza tetwandisulusewaawo if nuwaji had a person akola decisions entuufu ku bulamu bwe oba personal manager because nze nzikiriza aliwo swimsuits nyingi nnyo omuntu z'ayinza okwambala n'otamanya na bwali naye ng'era anyumye ng'era bw'abadde abikola naye kati wano kabuzeemu waliwo eyagambye Winnie Nuwaji amenye record omwezi gw'okitoba gubadde gutandika ye n'aguggala oba Winnie Nuwaji kati yakutte fulaga y'okuggala 2020 agigaddewo senyiga omukambwe yagiggula Nuwaji agiggadde awula atako kanyumidde ndiguno omwezi gubadde gutandika be guti Nuwaji n'aguggala ekitegeeza omwezi guno tewali ayinza kuba hiiti kusinga Nuwaji okugyako nti hiiti gye yakubye yavuzeemu nga kadongo kamu naye njagala funa ndowoozayo Nuwaji katumulekera awo
kankweka video kana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abarai wa Defa Uno Chano, Ugamba Mutia, Suvire Muli Burungi, Amanya Gangu, Amparamura na Mkwaya, na sisi ndo wano Dubai, Baneza Nero, Wevali Nyo, Wevali Ndara Mkwano, Gwasinga, Mzimeki, Tuweleza Ngama Uya Marungi, Tekuseka Ko, Banae Mbutu Furinga, Wali Ewafu Uganda, Wakai Ewafu, Gwasinga, Banae, Bamikwano, Abalai Wadda Kaino Chano, Banae Mkomentinge, Malaikinge, Musubscribinge, Mbagala nyo mwena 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 Abana banu kujie mwuri Bana ntumideko Aba ntube wafwe Awe kayunga bugere kanguru mila bana imba tumideko nyo Bana nge Gowe nae naka video ko Ngoyaka loka mpeleza no kuda Final Channel chintu changu nyo Ogena kuda Final Channel Facebook Erispelt DA Nchigambo Final Channel Bionabyo na mwuzung Nogena kwa about nono nyako enambe ya warid 0705-880752. Mpeleze ka video ko mbenga kateka yo kumukutu. Na bagamba this year tugenda kola chaite give back mu December. Jetugendo hita Happy Faces Give a Smile Project. Nga tukole la wansua NGO jibaita kawechipa. Tujia kweta aga okuyamba abantu abaliko. Sabata abaliko. Abantu abanaku. Abalina obuzibuzibu mu bintu ebyokubeera awo sigenda zimba nyumba wala just basic just give back olwo kumpagira ano Final Channel omulamwa gukyali tulina okuweza emitwalo 10 omwaka guno bandaye simanyi kyantukako nga nesibye munana kumbe myezi ebiri ndi mitwalo munana bandaye muongere muko kumanyi gamba munno agambe munne mujje ku Final Channel. It is the Final Channel being the no. I'm out for now. The Final Channel.